Katusubire buli bulungi mujje baleko gye mukwasaganya. Omukulu amanyikiddwa nga Nsereko Muhammad, MP, Kampala Central, Nakati, yaliko. Muhammad Nsereko ono yeweze agamba tagenda kuttira Nyanzi ku liiso. Tagenda kumusonyiwa. Kunyasi yamutuusizza konna ku luggulo. Okusinza ku byabadde wabitegedde bulungi ebyo, omukulu Muhammad Nsereko abadde avuganya Nyanzi ku kifo ky'obwa Kampala Central. Era nga Muhammad Nsereko yawangula Nyanzi n'obulungumpulogumu n'ekitundu something n'obuyitamu. Nyanzi yalinga mugumu nnya. Bagenda okugatta obululu obwo nga Nsereko asinga Nyanzi obululu nga 14. Bwe zityo tezaali nnyingi. Kitegeeza Nyanzi yateekawo spirited fight ey'amaanyi. Era abalonda abalonzi bamubulira bamulonda. Munnange Nyanzi ng'agamba nti amwanzi bye ng'ayita mu bannamateeka baabwe okuli Anthony Wameri agenda alopa mu kkooti. Sente ekkooti yagambye Nyanzi aliirire Nsereko sente zonna z'ataddemu mu musango guno. Era Nsereko yagambye nti Nyanzi kyewakoze wabadde oyagala kunvumirira bantu kunyonnyolera bulamu. Ku mande ku makya ngenda kukeera bukeezi njagala sente zange. Bino byabadde oluvannyuma lwa kkooti emengawo okugamba nti okugoba omusango gwa Nyanzi gwe yataddewo ng'agamba nti baddemu babale obululu. Baddemu babale obululu obwalondebwa ng'awa ensonga ze. Simanya polling station atano musatu bejenti be simanya bakola biki byabadde bingi nga tebitegerekeka. Era kkooti n'ejumbulula nti obujulizi bwe bwabadde tebumala okulabika nti buddisamu okubala obululu. Ekyokubiri newankubadde yawaabira mu budde naye yalwawo okulaga interest nti ayagala obuludde bubali bwe ko omulambuzi kati simanyi siri shuwa nti obokisi bw'obululu tebwakwatiddwamu. Bwezi oka bwakwatiddwamu kati kiri too late for you kireke. Nyanzi ogenda okumaliriza nga bamumezze era nga amalidde mu kkooti. Gulondo si gwe gusoose Nsereko okutwalibwa mu kkooti. Ne mu gulondo ogwasooka ekira kya Nsereko ekyasooka 2011 yajja ng'avuganya muganda wa Bobi Wine Eddie we. Era baamalira mu kkooti mujjukira obyobululu ebyaliwo basimanya nga babubbira ku summit view. Kutaba baliwo amaanyi nnyo jjukira Nsereko yajjira kaadi NRM. Naye tugenda okumaliriza nga ndoza bakkaanyiza era ng'ekintu kiwedde ne bakyesonyiwa ne bagenda kusiddako Nyanzi naba nga ameze muganda Bobi Wine Eddie Yawe. I mean Nsereko kati currently ne Nyanzi yabadde kyaliko. Naye mukulu yamugambye nti ssebo olina okunsasula ssente zange. Waliwo abadde bazze nga bagamba Nsereko nti munnange ebbanja omusajja ali musonyiwe ebyokuliira biveeko tudde ku birala. Kitegeeza kuba mpulira nnyo kkooti etera nnyo okugamba gundi mumuliirire gundi mumuliirire naye ndiwa nnyo okuwulira nga bagamba nti gundi bamusasudde ez'okumuliira kirabika. Abidi sebe na bina wanaka benda kubaini wakanya. Nga wai, bibadeo ni tutubilike. Kati timu ya Nyanzi, wala wadewa saba Nsereko mbwa sonyi. We Nyanzi badia. Elio koti ya gami ya mulidi ya kosti nevi. Waso mfongo msaja gami ya mundo muwe wakande chikumi. Nengu nabide mbaga nga wakubi ya kalu nubu kande chikumi ya nubu wayo. Bibende mimi sako ibeira. Wogena mkoti, anytime from now, mtu wogena mkulafi. Noto echo, yeye mbeera bwe tubeeri naye nga omusajja amugaye sijja kusonyiwa. Onkoze bubi nnyo tewandibadde ggwe. Lwaki otuka okundoopa ku bintu ebitaliimu onyo nno erinnya public nti nabbi obululu. Kale naawo oli kimuluma si sente naye ekimuluma ayagala kusomesa Nyanzi ssomo mu lwaki yamuloopye mu kkooti. Ebyo nno ebintu by'okuwaabira voter recounting n'okuddamu okulu bantu mu kkooti byabadde byeyongedde ddala mukulonda kuno okusembyeyo mwalayo ebyabadde Masaka wali wasempijja abantu bagambye nti sempijja adagala kukuba olulive mu kkooti. Kkooti n'emusuuza obuwanguzi oba ayinakinnyuka abaagala okuwaaba emisango basigaze ennaku 3
simanyi bazibeera working days oba ne weekend bazibala naye nga basigaza ennaku ssatu bwola okukuba olwaleero bwe kibanga nenkya banaalukola ne sande kitegeeza by Monday buli kisi gwe bawangula mu kulonda kuno oba tokkirizibwa kuddamu kiba kiyise mpozi nga maybe Monday nebakole Tuesday and with 3 days to go abakyagala okuwaba mwina okuwabya mwezi ennaku nze bwasemanio.